Zino mkwano kwange alava kusababu subscribe ngewe kubanga gwe mrundi guo ogusoso kujia wano subscribe nga kuchaneno ngo kuona kuchigambo subscribe ne wali kantu wakali nga kade chitegeza ndiputeka yu video yona guo mko wa soka okumanya ndi wano kuwa updates kwebio mwana mwala peace mitima jaka ruwa 256 the gospel surgeon byagenda okuba nga akutuusaako esaawa yonna era kubimu kwebyo byojja okulaba ze Grammy Awards era ajja kuba ku updating nga Kenzo oluyimba lwe lwakoze rutya jukira nti mwana mulenzi Eddy Kenzo yatuuse dda era nga bwatyo bwalabise anekane kanye mu kyambalo ekiri ekyatungibwa mu ngeri ye kanzu bwatyo bwasise olutalo bwalabise olutalo wakati wa Spice Diana ne mwana muwala Queen Shebah luongede okukwata akati anti kakati ebigambo biyitingana encha neguro Shebah agamba nti Shebah kikolera nnyo singa ofa kubikwatako okulakulana ogenda maaso atenga wano ye mwana muwala Spice Diana agamba nti lowoza kubikwatako aina nakayimba ke yakoze Spice Diana inaka Koze Ebi gambo tebi ntwara anga mungoka Zera kusirika Ebi oke rambi ulira Ebi asiria kweleza Nova kochotu nulira Ibi sera vyo mumasu Bindi kosi wanira kati Singa obo singa Wakongola jisinge nkata na yenga taina cheti se Ebi gambo mfumbo mumatu Emboze zo kuchalu siziri konsatari wangalo Emboze ntabike sivera sabate sivalo Gapwe marige ya kona na yenga zenege ndete peace omwat mitima jaka ruba the gospel surgeon yakuwadde ente olutalo runo jirwava olutalo lwa mwana muwala Spice Diana ne Queen Shebah jirwava gwabadde tanalulaba genda mu video yao evudde kawe mabega ujja kulaba olutalo runo jirwava lutuusewa lulagawa lutegeeza ki byonna ogenda kubiraba ne mwana muwala peace omu bwa